Abala msiza kumwena jemusizilo kubanga mutulaba beba za nye mirimojo na jemutu usake ngalu. Yenze kanka kapita yenze mtestesu wa mkutu guiti kwa TM Online Television kuhuli kati atenge era nze mwanjizi wa program eitibwa Political Dose. Echifana nchola vecho, sichi gate, sichi yiye, abasajja abagundi vwabu volaba, bali mkwete kateka. Program ya alirondo oza, ngojeke chokujita Political Dose. Ndia kujongera kechi gambo, double trouble. Engoma jo ulire mavega, ziu nuna, umasiro gogwa sekava kotegeri rao. Ntiensonge zituzi za abagundi vwabili kupane emu. Honorable Major Haji Abdul Naduli, sako mutabani wolu tabala atenga mutabani wolu atude wali ya mabali Jakana Sulaimani Naduli nsonga za Bwakabaka ekigudde Buganda lero kirese empologoma ebbiri okutuula ku muzindalo gwa TMO gumu kansimbe ukakatikati ninyo osokoni myo kungomene mabega atenzi je tutandikirewo ekitundu kyaffe kino. Ngabu olabye Honorable Major Haji itwete kateka kamba sunire ko katono kwebyo ebigenda okubeera mu program ya Florida ku olwaleero. Baina omupango ngoyo katikiro mayega ogendo kyusa anti semako kitajja kutula kunna mulondo baina kabako wabwe gwe baagala era ize nsobize bakola bano ngabagenda basosika mwenso wole ezo zigenda kukyamye nnono kubanga olukiiko olwo lwe lulondo omulangira mbalangira anaatula kuna mulondo kale nze bwenali badde omwana omulenzi era Mutesa yali badde awaddenze obusika baga ntuna saba sajja kabaka nga mbofu era nebyakola mbiraba ate ababyonoona be baliwa aja ani ali mminge we yali mesabi mwatesa aba baliyo bonnabo uoroza bali bagobaki nti mbaraba nga mutudde nga mwogeraganya ne mulowooza nga nti muli bumu nenge mbiti bajjawe myawuka mu buli omwalo owooza kiki kiki chiche baba kibiti kirebigambe sanyu yalina ne katikiro mayega ngogamba baganzi na baganzi mpulira bali ngaba agenze ku mbozi yo kunyima kulumbe nti wewe twaze wano ani analeta kilo ya nyama ani analeta mbuzi bibaba dikeri kazi ani kugambi ekiwandi ko chenaleta na chikwasa bafwe ngabe yantuma kulia kwagendera ko ne chifanani hii ngoli bwe gamba aja kugaruka no kotira okutere okungamba akasimioni umuntu mudu we mirembe banga masoge mazima dalagala galabye okusubiza ku haya aje buza za aje buza za kumanya bible bien kusundi deko bye bigenda okubera mu program ya Federal Political Dose double trouble. Programu eno kusobola kutuuka ke ewagiddwa Haji Biyinzika. Haji Biyinzika gwe ntambudde naye olwaliro batuusaako ekitundu kyaffe kino ekya Political Dose double trouble nga Haji Biyinzika omusajja ono musomi wa dduwa. Haji Biyinzika Soweli yogerako naye ku namba z'amasimu z'olabaawo ampeereza okulamusa kw'abasiibi era n'asaba nti Mungu asobola okubanguyiza ebyo ebyabasiibiza abaagaliza mirembe bw'oba olina ebintu byonna byoyagala oba ebizibu byonna ebikutte osobola okukuba essimu eyo oba okwogera naye ku WhatsApp nimulombeddwa Haji Biyinzika yansobozesezza batuusaako ekitundu kyaffe kino ekya Political Dose. Ensonga eziri e Buganda zintakuzza omutwe mpaka lwe nsabye Honorable Major Haji ku luno ajja mbeererewo nga Jakana ambulira ebintu ebimu. Haji ono byamanyi ku Buganda sisobola kulandagana mbikubuulira wabula ye program ya olwaleero mweteeketeeke. Haji yatuddedda Honorable Jakana yatuddedda nange omwanjuzi unatuddedda n'ebyuma nabiteeseteesedda kangende butereevu tutandikirewo ekitundu kyaffe kino ekya Political Dose double trouble. Pano ya walire tuddeko okumanya no nebyafayo etuddeko obwesimbu nebibuzo bengendo okubuuza ntandise okubyeralikirira kuba bubuuza abamanya ababiri
ate gwa atamanyi oyino kwegendereza kali nyaniriza nyo honorable major Haji Abdul Naduru na kulwalero ni mtabani wa lutabalo jaka na Sulaimani Naduri era kasola ba panel etudde ensonga zitukuteko zigenda kuba za Buganda kakati Buganda yonna amaso mugatwegeke kali ngenda kugenda ko wa mtabani wa lutabalo asoka babuzeko ndioke ngende wa Haji kali ensose mtabani wa lutabalo kuba yabaddaliwo Haji na amudiro oluvannyuma sebo nsanyi sokulaba amen kangende wa jakana atubuzeko ndioke ngende wa Haji esebo bana TMO atera bana Buganda banange nokutwa yattala bana Uganda butuli mu lusolumu ebbanga lyonna kitukanira okugenda mu unity in diversity ekituwe ekigambo ekyawa mu ekya federal system mu mawanga nga tuli mangi naye nga tuli mu buyunguli erimu obulombolombo obuwangwa empisa ennono tusobola okubanga buli omu atambuza ebibye naye amakulu ng'ate obulabirize bwawamu mu ebyo biyinza otugatta n'okusobola okukuuma ekigambo Uganda ng'oli bwe yagamba nti mazima ddala Buganda baako kyokkiriza okufiirwa ku lwa bannayuganda bano Governor Cohen era n'akyusa enkyukira yimunaga nti nammwe kuba bannayuganda mbeko kye mufiirwa ku lwa Buganda okuyimirirawo ebbanga lyonna akagamba okasobola okutugattira awamu ne tusobola okutambula mu kigambo unity in diversity amina naye olw'okuba nti bannaffe tuzze tufuna ate emyoyo gyabwe gyajjanga gyeyinamu kye gyekweseemu ne babanga bambadde eddiba lyendiga so ng'ate munda misege na bwe kiti banga lyo namba tegeza nti okujja kwa fewa nobanza okujja maaso gamwe tekitegeeza bukenkufu busembayo wabula tuwa birowoozo ensoji labuutya kyali badde kitya gwejjakana naddi ku nsonga eno ovaamu ki abaffe era nga bw'otambudde mu bangi n'ogamba nti ne Haji Naduru jjo mutuukako ku lulwe nomuza nti taata kino nsonga ki gwe waliwo kale mu nkola y'emu n'abasigalidde abali ku luuyi olwo be twolesiganyizza obwanga ku ngeri ya tekinologi mbaagaliza okuba abateesa abalungi awatali kuvula yadde okuvuma oba okujereegerera wabula wekigwanidde saawo ng'oli bwega nti basirusiru mmwe gye musiga tebannamu naye nga mu kubuuza yali abatunulidde nga enkula yaabwe ya kinyoomoofu nebibayisizaamu tebikwatagana naye amakulu nti byonna tussewo ebigambo ebigwanidde mu kaseera akatuufu yakubagaliza emyembe gya Katonda emirungi luberera tusobole okuwuliziganya mu bufu bwe bumu leero tulina honorable major Haji Abdul Naduri naye Haji Obuganda omuntu okwogerako n'abantu asooka n'abuuza sebo wasuza otya Haji munage bwakedde bitambula biti eno si bubi ekigwetro nya tusiga tukoola n'okulya bwe tulya gavumenti etuwadde ku nsigo wangambe dda gavumenti yaleetanga ensigo za pamba kati tuyinayo ku nsigo ensigo za pamba ekyazireesanga tezaaliko ayina kyuma ku bwaki ekyava nnamunigina era nga gavumenti yezigula kubanga pamba yemugula n'ensigo neziguliramu bwe musunsulamu neetunda pamba ensigo nezitegeka okuzizzaayo kubanga kitwalinako kyazisigaza pamba gw'osigazaayo tomusunsula na ngalo n'oggyamu nsigo zinasimba samba naye ate kuno okuwa baaleetako wano mwaka gwa 2005 ku njala kakuusa eyajjaawo ne batuleetera kasooli omunandi gwe bajja e Kenya ng'era omusibira bamujja mu kitundu ky'abalandi ng'omunwe muwanvu nnyo bwe guti guwerako kuti namba n'okusoma nga guliko layini za 2324 ezakasooli kale nno nga kasooli oyo abala bulungi era yeyatutaasa ogoba muno enjala ey'oluleekereeke naye ekyatuyamba ye nga si munyikemu si kiki mwajjangako minwe emirungi nga mugiteeka waggulu w'ekibanyi ky'omukka enkubu bwe okutonya nga bakongola nga basimba ekibanyi ekyabeerangako enku waggulu nga gibeeranga abagipreservinga for the next planting kale nno bye baatuleetera ono omulongooseemu ow'ekiseera ekimu yo yabadde agabwa naye tugenze tukuwa abantu amagezi nti mumudibye bano bajja kwonoona nsigo olwo gwe nawulira wa lubala lumu omunwe woguggyayo teguddamu kumera nakala n'osimba tadda mpulira kale ngoko oli yateekawo katale ak'okutugulangako kasooli n'okutuguza ate ensigo nga tatayagala ensigo tujikuume tujizaaze
akaseera konna aje ebintu ebyo gwasobola bituvulira aje munnange tuyinawo ensonga mutabani w'olutabala zannyonnyola ensonga nyingi nyezi kwatagana ku Bwakabaka bwa Buganda aje lero njagala tuogere ekiku inviting sizza wano otubeererewo mu byafaayo byo Bwakabaka bwa Buganda kale no Bwakabaka yensonge nnaku zino je twagala okuzimba n'okuzimbulukusa feno tujitegeere kale omulama gw'olwa lero haji wabaddeyo lukiiko je lwabaddeyo ne lututuukako olukiiko olwo lwabaddeyo omu gamba Kabaka waffe ow'ebweru Katikkiro yayise olukiiko lw'abataka bw'obusolya naye nga mu byansomesebwa Jakana Nadduli ekyo si kituufu newankubadde olukiiko lwayitiddwa kale nno Katikkiro Mayiga agumizza abataka ku mbeera ya Kabaka Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asisinkanye bajjajja abataka abakulu b'obusolya n'abatangaza ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II bano ow'ekitiibwa basanze mu lubiri e Mmengo ku lunaku olwo lwe babasisinkanye era babadde bakulembeddwamu omukubiriza waabwe Namwama Augustine Mutumba olukiiko luno mu nsisinkano eno Mukuuma Ddamula ayina abaamuwerekeddeko muno mwe mwabadde ow'ekitiibwa Haji Dr. Twaha Kigongo Kawaase ow'ebyamawulire mu Bwakabaka Noah Kiyimba ssaako ow'ebyobuwangwa n'ennono Kiwalabye Male be baamuwerekedde era ekifaananyi ne kikubwa nga abantu bano okusinziira ku byokunnyonnyola kansooka endowooza mbuze Jakana ssebo olukiiko luno waluwuliddeko banna TMO bannabuganda bannanga ateera n'okutwalira awamu bannayuganda abali mu nkola ekkiriza mu federal system ebbanga lina kye tubadde tukaanira n'okubategeeza nti ly'ekkubo esobola okutugattira awaki awamu obutayingiriziganyizibwa mu nsonga zitatugasa n'embeera awo n'enkaanira ebyekkuumi n'embeera awo n'enkaanira ebyebunyolo kijja kitya naye ate bwe twayingira mu buyungu erimu lizze lirya buli kyamawanga naye ngeyo tuvuddeyo kudda ku nsonga gy'ogambye ey'olukiiko olukiiko naluwuliddeko ate era nendulaba nendugoberera n'oddugoberera naye ekyennyume mu ebyo ebyabadde bizzeewo ebyetaaga okumanyikibwa mu Bwakabaka bw'e Buganda kikuba ennaku okutunuulira nga minisita w'ebyobuwangwa ate mu lukiiko lw'ebyobuwangwa tamanyi wawe bateekeddwa kutuuka na jurisdiction yaabwe ekomawa mu nsonga y'Obwakatikkiro mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda teriiyo Katikkiro yenna yali aweddwa permission kuba lukiiko mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka oli serious mu mateeka ne mu nfuga ennono n'obuwangwa tekiriiwo wabula kansooka nzeeyo ku bantu bano basooke bategeera ekigambo ndi Katikkiro lwakola emirimu gy'Obwakabaka ensonga ziri satu mpulira bw'otunuulira ababeera ku mbaga ya Ssaabasajja Kabaka ng'anaawasa nga Ssaabasajja Kabaka yawasa nga mulwanya muli Ssemwogere y'aliko nga Katikkiro mpulira amateeka gagamba Katikkiro Namasole ne Kaggo ex Kaggo ababeera mu kutegeka kw'embaga ya Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro abaaliko kaakati Katikkiro awo emirimu gy'akola giraga nti gya Bwakabaka naye etteeka lya mukimako oba nfuna bulungi namba 2 Katikkiro waayingira mu nsonga y'Obwakabaka ng'ebadde oda kuva wa Ssaabasajja Kabaka najja ayingira mu nsonga eyo ng'emutumiddwa nti njagala ompitire ku bataka b'obusolya naye mpise muggwe n'atayita mu sipiika wa lukiiko mpulira awo odeine nseyo Ssaabasajja Kabaka agiteeka kuna ganti muntegereze Katikkiro muwedde olukusajja mpitire ku bataka b'obusolya asobola okubayita mu kifo kyekimu mwe baatudde naye ate era Ssaabasajja Kabaka bw'aba ayise ebbaluwa egende wa Katikkiro emuwa buyinza butegeeza n'ategeeza bano bajje lwakula Ssaabasajja Kabaka awasembayo awookusatu ebbanga lyonna kyekitiibwa kimuweebwa eky'Obwakatikkiro nti Ssaabasajja Kabaka gambye mulamulireko eri Obuganda awokka wokka Obuganda tukyawe n'Obwakabaka ebbanga lyonna bwe tukinyonnyodde bibiri bikola ki byawukana kakati bwe nalabye ng'ate n'abali mu Mmengo n'ow'ebyobuwangwa mwali oyo yayita wa
Bible kyebuza nti oli mu Yerusalemu ya kikachi gwe atamanyi bifa mu kibuga. Buliza. No bango obulukukidde mu mmengo. Ebbanga lyo nanga lutegera na kiche wetisi. Kakati weshitiba mayega, ekikula kiyakuze kyamulaze nti ate yeye kabaka. Ebbanga lyo nane ebizibu bya zakula ne byatusizza ku Namulondo. Soko otwale kino waba isaba takabwa obusolya. Bwe twayogedde ku kibumbe kiri ekya Mariamu na suna atenga yenna mutebi. Nenjagala okubategeeza ekintu kino nti bwe baali batandika okugula okuwandika ebibumbe ebyo, omwana eyali akola ebibumbe ebyo yafa emabega. Bajja njukira ke linnya lya Andrews. Nenga yali mvubuka myaka 3 mwezi 2 by then. Eyali akola ebibumbe ebyo najjafa. Nibamukuba mmaulie ne BBS ne mwogera kaka tono. Nze kenyine bukuku bya nawandike ebbaluwa egenda mu office yo wakati Katikkiro oyo. Bebuzabuza nnyo. Naye kitabo bwo wandika mu office yo wakati Katikkiro teka ka manyanga manene nze kyenkola. Bwe nteka ke ebbaluwa yaba nonye bukiwandike ekyo. Omukono ogwange nteekawo munene ddala. Gusobola okulabika nti nayita oso sirinya limu tono. Nawandike ebbaluwa egenda mu office ne mugamba nti esobiji wasoko kola. Nekigendo twaza abaana bafaabo. Ebintu byokola tatunuulidde nnono nga ate mu mateeka oliroya nga akatundu kalimu wajjira akakuleta okufuuka bwa Katikkiro wajja kuweereza bwakabaka na bwaka Buganda. Naye tokimanyanga konti okuddira ebikaano tubiteeka ku mailo ya kabaka. Nsobi nti abataka b'obusolya bali gye bali. Kubanga bw'oleeta ebika ebyo n'obiteekawo obuyinza bwabataka b'obusolya obw'omaze obukuulawo. Mu mpisa y'obwakabaka Buganda tugenda na bibumbe ennono yaffe etambulidde mu myoyo. Lwaki ebibumbe bino wabitaddewo ebiraga ebika n'otasitula bibumbe ebyo biteeka mu bika bye batuula mu butuulo bw'ettaka gye baabawa. Ngaffe bwe tuli abaakijja ne tuva mu biro kyaggwe ekika n'ekibumbe kyaffe ekyo bukwali badde nga invention yedze mu bwakabaka bw'e Buganda ng'olukiiko lumaze otutuula oluyisa amateeka bwe twamenya ebika ebyo byali badde biteekebwako ebibumbe ebyo. Naye lwaki wabissa wano? Naye nagenda okizuula emabega nga mukozi wa nsimbi. Ekyokubiri era kino ekigambo kigenda wa Sebufu bwango okumutegeeza nti emabega w'okugamba nti yateekawo ebika ebyo yasooka kufulumya bataka ba busolya kubakuggyako. N'abateekaawo. Ate kakati abulukidde mu Mariamu alesa ate kibayita akabonero k'abalangira n'abambejja nababa fulumizza obwakabaka nga bwe yasooka okuleeta abataka n'abalambika wabweru. Ekyokuteekawo kiri ekibumbi kifulumya abalangira mu bwakabaka kuba kubeekweganira ddala Namulondo. Mpulira. Muba mujeeganidde ddala ne mwegana ate kyese kabaka ategane mugane mulize na kino. Kakati Mayiga yasooka bataka ba busolya n'akafuna bataka 2 mu 5 ku 3 nga bonna empisa eri mu mugongo basaba basajja kabaka ekintu eki bw'amala okukisa omukono bo be bannannyini buyinza tebagenda kukkiza Ssemakookiro kubeera kabaka. Oli serious? Ate emabega waakyo nga Mayiga y'abadde azannya omuzannyo ogwo yasooka bafulumya na bibumbe bya bika byammwe obuyinza bw'ebika nabo bajjako era nzijukirako mudooza yali 2009 bwe mbasira 2011 abataka nga bawandiisa ebbaluwa ne bajja mu lukiiko mu baamawulire ne bagamba nti lwaki tetusisinkagana Ssaabasajja kabaka Mayiga obuyinza obujjawo butugaana okulaba kabaka. Ate nga muhayirake Mayiga obi wansi waabo abataka b'obusolya be bannannyini bwa kabaka mu kukkiriza kwa Ssaabasajja kabaka kyani anatwala Namulondo ani agenda okugireka. Bwe natunuulidde ekikolwa nga bayisa olukiiko olwo ngate Mayiga yaluyise ne manya nti mazima dda tukuuma Lubugo nenga Lubale muki mubbe lwaki ate kati emirimu gya Ssaabasajja kabaka gwogyetise ekyafo kyensobola okuwa omwana mulenzi oyo akitegere mu bufu bwe bumu bwa Katikkiro. Katikkiro nsibira bajja okudedekeza East African Federation twakanyunyunyako emabega keri mbakamenyo abasawo apologies naye kati tudda ku kyansibirwa nga badedekeza mugwana mwetaano East African Federation y'okubeerawo. Bw'amala okukitegeera nti amaze okukolagana n'abazungu yabategeeza nti aa obwakabaka gye buli mu bataka ba busolya bali onfuna bulungi ne bamuwa gundi privileges atambule mu bataka b'obusolya bali agezeeko bamatiza baluulinge kabaka asobole okukkiriza ekigambo kya East African Federation naye omutaka w'ekika ky'embogo by then kubanga ekika ky'embogo kitutte nnyo okubeera mutaka oba Ssaabataka kulwa Ssaabasajja kabaka ng'akayira gaajule bw'abaddeko ebbanga eggwanvu ng'abadde okulwa Ssaabasajja kabaka kulwa Ssaabataka. Kakati era w'ekika ky'embogo yategeeza Nsibirwa Martinez n'ambuuza nti owaye Nsibirwa tekyalibadde kiwa amakulu
nga marungi iranga manene, gagani nani chikachizimba. Dela singa tuwa ino mkono kwa fenga, mkujia kwa office yo, bataka babu soli ya fetu wakusayo. Na yebio zo tutegeza vino, bizi za mruchike mengo, obobuinza kwa abakopi, baganda, sife, na ye, omu kuboya vayo na jategeza saba saji ya kabaka, na mganti nisividua, abazungu bamu isemu na jata niko kutambula bataka babu soli ya. Na yenge chenye mechacha gamba atia, ntigo inzo kwa wale mele duwa kukiza chigambo East African Federation. Nenda gano ya jikoze gama ntibubamu zizako. Ye umulimu wa wajia kuba ya gumaze. Mpulida. Tabako ya vite geda. Nsibidu wa chichamu jesa hako omoto. Mpulida. Obo mfuna bulonji. Katibu entunu ulirono mbufu webumu. Azemu mbeda zezimu kujia kutegeza bataka babu solia. Ntikati yeye kabaka. Kabaka tali iwo. Mpulida. Atenga nesi saba saji ya kabaka nebo haba mulu wa datia. Obuyinza bo nobo kuziba mwanga tacha ayogira. Tebuda mukati kilo usala okulu abu kabaka bwe Buganda. Budida na masole. Mpulida. Naba taka bobu soli abu bakisa. Tebabe edamu. Mpulida. Badja luvanyuma lwaku yamba kuna masolono. Munsonga zo kuteleze nono. Na yobuyinza bo naka baka anga zibiyomumo. Atebu soka kudirani. Na masole. Na masole. Mbuza. Kati kilo mayega. Nichi wale malenga kwewe mbio wye nsonga vye wakwe nono. Eyo temubi tegeda mwavita uo kuja. Mpulida. Ebanga leo namba demu dikoye zisivobu wakabaka kwa Buganda goye. Nemuwe ila onga mwe wakabaka ila mwe wakabona. Mbuzo buyinzo obo. Emengo na mwa balange na abambeja. Abataka abobo solia. Baba isibati ya kubitala wane mukiza maiga ukubaita. Nge mabiga kwa mwe mwakayana. Nchitai nabu yinza. Atugana tuyo kulaba saba sajia kabaka. Maiga na abanyonyo lako ndwade ya saba sajia kabaka. Nga mutu nula. Yaya ino banyonyo la. Nabaga kabaka jari. Nanyini buyinza. Katibe banyonyo lwa. Kaja genda bweru. Agenda kujanjabi lwa wano. No kusinza kubwe tuli. Kabaka mulamu, taina tabu. Mpulida. Katikilo gwenye nyola abataka. Mpulida. Obuyinza wabuja uobu. Na himu leke kuchusa ndo nate kujifula mbofu kutuka kule veyo. Obugando bule kanga tebu ina makuru. Jagala jakana sokezi doa kati. Buze aji. Aji sivu kakubuze. Echi intuchino. Echa katikilo. Okuvayo na ita abataka. Na haba ita. Murubiri. Emengo. Chitufu. Jakana ngambi, taina buyinza, mubaita mengo. Enono nga wajinyonyo de, chichamu, nizo kuraga, chino ikitiba governor Sir Andrew Cohen, yaje mengo, na inga, aise, yeno ate anga aise uruchiko, arutegeze, nti, okusala kwa government ya majesty kwa wade kwa nkomerero kiba gwali na munode kabaka omulala olukiko lwagu gumuka nimugamba ati bakati bwe tunode ko mudagane yulwenda tukula ba mukatundu kawo gaba na buyinza kudumira kulonda kata kabaka mugu obujewa watu kira gamandi kwa nkomerero oli mubaka obaka wa queen ne ku nkundagano ya potoli lako mukono mpulira okategera kagamba ako nkategera bagana. Era njagala nkulage olukiiko olwabataka ye House of Lords. E Bungereza butufaanaganya obwakabaka. Olukiiko olukulu olw'emmengo ye House of Commons. Ye Parliament ya Bungereza. N'olwekyo nno olwa Parliament eyo nti yeeyo nkulaga obukulu obululimu. Olukiiko olwo bwe lwatondebwawo. Bonana jukira naba amasaza makumi abiri bali bamaze okuteekebwawo. Nenga abalina okussa ku ndagaano mukono basatu. Mpulira. Owekitiibwa Katikkiro Saapolo Kaggwa. Owekitiibwa Stanislas Mugwanya yali mulamuzi. Ne owafu we Bulemeezi. Ibingira? Ignatius Musaazi. Bali basatu. Bali basatu. Ono, awali tauni ye bombo. Magato. Bamuta agazakari ya kizito kisingiri. Oye yari. Bameka basatu. Bebali no kusakunda gano mukono. Nibagamba. Bebe rembi. Bali tugumbula fwe. Nenga ataba kitese zatu bade banji. Bondaba seko. Mpulida. Sir Harry Johnson yasanga obuzibu n'agamba nti kale ku lw'okwagala ekintu kitambule bakolenga bwe mwagala
abama sasa ne basa kumukono ne babera basi gintore kundagane yoruenda era yerita abami abama sasa ngaba civil servant ngaba lala okutola mu lukiiko na guno gujo kubanga beba tonda wenda ganeno toyinza gamba lwa lero kibwe tunalonda olukiiko nga tulonze buterevu boba na abamu tebabalonda leyo kulondebwa abantu kakasi bakosaba sajja kubaleta ne babera part and parcel mu lukiiko luno mpulira olabo bukulu bw'endagaano olabo bukulu bw'obuwangwa bali bagidduka ne bagaba waayo tunagiteekako ffekka bwe biri gy'obubi Mwenamu tekeko. Era ya wandike baruwe entongole. Entalo zono zaatu kwa rabu vyo tulirebi intu biyafu. Nga yeto ndedi her majesty. Kama wangu. Abantu wali bakulu nyo. Era banywevu kundono ya abwe. Baganyi. Era kwe kukiriza aka wairo kano. Aka zinga ako kate kako. Bakuba sigintore. Na yeto onda. Kale nuna wanu era bamala okuzimba bulange genda kuwali bulango jakiraba ngaba House of Lords baba teka kuwankachi wa bulange mu mbirizi zombi ebika nga agantu olukiiko luno lwolaba abo ebika ebyo bananyinirwo era bwoba oyagala okiraba tunulira ku bbaluwa ya Sekabaka Mutesa asooka gye yawandikira Queen Victoria olubereberye yamugamba kize Ssaabasajja Kabaka wamu n'abalangira n'abambejja n'abataka bwe tufuga Obuganda mpulira kyekyaleeta ekyo wali bakiteeka wali kulaga nti ekizimbe ky'oyingiddemu naye bano bobufulumya ebweru n'obuteeka ku nguudo oluguudo toluyita the Royal Mile luguudo lwa Ssaabasajja Kabaka ekkubo eddangira mpulira Mu makubo gondagonda ge tulina. Eryo lyeddangira. Ye mulangira wa makubo gwe tulinawo. Kale bw'obanga okitunulidde bwe kityo. Okiraba nti wano wabadde wato okuvunjaga. Kakati House of Lords newankubadde Bungereza. Prime Minister wayo si yagikubiriza. Eina. Neri nayo bwe tufaanaganya. House of Lords bugendo babuzi bakubira amasimu babuzi. Katikiro wa yote yewa ngamya. Jikubiriza. Anti on edwa abirelo. Abira mukulembeze wa bakopi abantu bonna kubanga ekyale tere kintu ekyo kyaba mbaganda okwebuuza. Nti obo lukiiko lwa bikalu erufuga. Naye bannaffe abantu egasseemu. Tunaabakola tutya? Mpulira. Nabagamba atwawule. Olukiiko lw'ennono terulinywamu mulala yenna era ezo ensobi ze bakola buno nga bagenda basonsekamu ensowole ezo zigenda kukyamya ennono kubanga olukiiko olwo lwe lulonda omulangira mbalangira anaatuula konna mulondo aje ensowole yaliwa ataliwa nnono yabika ne bakigunjawo atali muzaale eyo nga musonsekeyo busonsese mpulira toolya bulijjo bakayana tibataddemu ensowole bataddemu biibo mpulira yali ekintu gw'ataka kati embuzi bw'esowola oba ente baga nti yazadde nkutegedde yaki nkutegedde bulungi n'olwekyo ebyewalibwa fe twalina omulangira nga tulwana mu nsiko Naye nga mwana mulenzi uli musajja mulungi nnyo alwana akola atya naye nga yazaalibwamu obubbi nga mubbi yatolokanga bwato n'agenda anjowatumpula abantu olina bbana akola atya era n'olutalo teyalumalaako naye twagenda okugenda okukkakkana nga si mulangira obulangira yeeteekako buki yali yeetumye bwetuume yes nga mulungi pyuwa Ukenda okunoonya bajjajja abo bajeba bababuulira nga balungi. Kale nno wano abo ebyo bitandika nga batandise okubasambula nga babateeka ebbali. Bajja bayingizaamu abatali baamu. Omuzungu akugambye failure to win him, join him. Oba olemereddwa okumuwangula obulambalamba. Mwegatteko. Naye ng'okwegatta oba okimya eki? Ogotanyize muli. Oba oyongera kuteekawo kugotanya. Kugotanya. Mpulira.
Mpulida. Kari nonoro esho no. Mpita ezenchi kuzi nezi kuata kunono. Tuzikume. Eda tuzigende rile. Obota zisabu lula. Mpulida. Wanumwaka guo muenda, guru kumuru enda, muo muenda. President Roosevelt. Yajja kimpoze simu watu. Bango jaga tinga simu semanga kumbi wandi. Mwari. Mpulida. Yajja ngakati. Be President Museveni bwana abuka wano. Na agenda. Na agenda mu New Zealand. Nabayo na asala. Na agenda aingira mu Australia. Mchimpoze. Na atambula. Na akona vyakoze. Nene hebu ya ingira wano. Yalabagana ne governor. Na abakuru. Nibamu na agenda gano. Bwe agenda jitu lako. Ngobu kuru buwenda gano. Boli mwobu wangu. Mpulida. Kubangu wangu wangu mfuga. Eafu jetulina. Eva kubika. Echika chinoru uja. Chinoru njiriri. Chinoru mutuba. Chirine siga. Chirine kasulia. Nikiyo kasisemba yone sabataka. Mpulida. Kakani magamati. Nafundi. Mfuge ne yaba kopi yabo na. Katu jifana nyengibika. Tulino uwe charo, tulino uwe muruka, tulino uwe gomborola, tulino uwe saza, tulino uwe kitiba katikiro, nesawa sanja kabaka. Mpulida. Bionevi ebifo mukaga. Mwebili. Romu zungu cha bagama ati, politics is always rooted from culture. Ebi obuzi. Obuwangwa webuteka teka. Kakati kwatibu bango, utatise kumenya buwangwa. Okitegeza nefugo ojajimenya, ojijewu. Boja obuwangwa, ebi obuzi watu wachari. Hii. Aji kuteleza muka tono, yabu menyada. Sigamba nti obuwangwa jabu kolachi. Kubange chitu ogeze uluwa lero wano. Ateze nsovize tunenya akabaya menyada. Da. Ovidabe vitu hebyo. Mpulida. Kakati nubayi zo bita, ono si politics, ono obuwangwa. Edaba tuwali tuwa garaganyane muto wange, he's except the president. Namuga amati mukama wange. Engeri gye twalwanagana n'abazungu byonna bibayagala tukola baabi tukola mpulira era ne tubirwanyisa mwe mwava ne kohere okwatula ekigambo nti mbadde mu ofiisi y'omukulu w'amatwale ebbanga lya myaka 12 naye nga studyingira mu Buganda mpulira era yauli yali amaze okutomera kyeyava agamba ssaabasajja nga yeetondanga akomyewo yoyo yafuga tamuyende bajongerako nti guwa muwangangusa soko onywerereyo omala okumwaniriza Nywela, walivada, wabulide. Naisamu. Mpulida. Kakati, ya gama anti sara sajia, emikuwano na kuwana mibi. Sikuruda wabadu gafu, boka, o kuruwabe boka. Nena kuwana mishi. Mibi. Kubanga magezi gevampa gegafu dembino. Nga huli la swadi. Mpulida. Wali wagambi la anti, nkube liyokanga neto nya. Nikula mesisila mesika ni mioyo. Mpulida. Nyeri ya geno kutunulila. Beyari ya itanga wabadu gafu nti, Bajja tuisamu. Endagaano gye baasoma yasinziramu. Yali nfu gy'ali. Mpulida. Akatundu kali akomoka akagamba nti sasa kabana abanga omuwulize eri gavumenti ya Her Majesty. Bwatyo ne gavumenti ya Her Majesty ne mbalanga okuba omukulembe w'abaddugavu obwakabaka bw'e Buganda. Bwagaana okussa ku kiwandiika omukono ekitakawo East African Federation ne bambala nti ajeemye. Sir John Griffin. Yali asala omusango yabuuza nti aba. Dagani eno, between the two, who is the beneficiary? Bunifu kati yafu. Ani yafu namu. Hii, bebepwe, kumanga poto wa sabungu ya tukume. Mpulida. Ne hati wa jotukume, hati ya tuwabirakiru. Wewe kama anti kumilake wangi. Tumbulida we nyingida. Wakumye. Natani kukuwe vila giyo. Inakutu masaa mukaga. Kukuteke ndiaji. Kukuteke ndahagamba. Eee. Kareno, chia basa la anti mundagano governor mukatundu wako mukaga governor chia buwana tena buhinza buku watakabaka. Mpulida. Kubanga ate ya kuita, ukumukuma ate siguo mulagira, ate siguo mukwata. Mpulida. Yes. Kwegamba, oli nebwaba yerese mbu wangwa, ngarese mulu kujukuju. Kujukuju, si mbu wangwa. Mpulida. Kabenga abu agaratia. Atabu agaratia. Atabu agaratia. Atabu agaratia. Atabu agaratia. Gwoli musajja mkulisitayo. Kakati. Nga. Zakaria. Yafana kadako na Ibrahim. Na hii ya zarabu ise. Yafana kurajana. Kale chino. Chino. Tina na pere zanga ngeze. Bichi.
nagati zakaria mukadde bobo ne mukazi wo mujja kuzaala omusika na uliranga tikitegerekese ne hedashi nakendereza mukaza akaliye banga mukifo kye miezi omwenda omwana bamuzalira ku miezi mukaga mpulira beba babage dokubuza amanya zindi musomi ne ekyo nga sikijukira ndi musomi ne kanange kansome soma mpulira aje ka bible bazi kuba konfufu kukusimba aje atosobeza za bible yamukendereza ako yamukendereza ku miezi mukaga mpulira na muzala neba ngolibe yasoko kuwakanya katona muzibo omumwa akalubaliza alo omwana mpulira kakati babu uzo omwana tumutumeri nyali ngabutaka bulunga bagamati a yeyokana neba gendo desire nganapo betwebuza tyo buwangwa wanu bwebuluwa kachikiro musinzira oyite bakama abate gwe omuweleza ata sinzidewa oyita bananyine kintu yes. Mpulira ah oyali gambi omukuru olukikuru abataka imirira okula sabataka na mugamba ati yito olukiko mpulira nga sirulwe era si yajja okulwa addressinga mpulira ofuna kakati nabali babuuza terinya li mutumye yokana mukikakye waffe nga tetulira tuli mbayibuli naye buuza kiki kika siriruddawa namagamba kakati mugende tubuuze taata muwandiikira kabalwa kubadde tayogera atuwandiikire yagamba atya nti omwana tumutuuma erinnya ki eraebwe yawandiika nti tumutuume Yokaana kakati ewammwe Yokaana John Baptist ate ewaffe mubusiraamu yeyahaya kyekibawulowulira yati ennimi mpulira wantu aina kapere rugadi naye wogende bulayo ononyayo kapere omulala njawukana mumpandiika nani yakiwulira bano mumpulira wantu bakyogeranga bakiwandiikanga bakyogera kapitaine kapere kubanga lwati bamanyi luzungu of course wakala kwenkati wangamba akaluboti luboti nanonya roboti mu ngamba roboti bagwanga kityawe yali roboti yali roboti oyo roboti akasimbe gakakuse mpulira nenga ye roboti mpulira kakati ekizimbe kya banka ya abakatuliki wali ku kampa road bakiyitani mapera wegale nyo kakati mapera ye rodel father rodel na yeye uloku gama anti baga tako nga yeye mufaransa chino munpa nga kitegeeza faza nacho wakati ono ye mapera mpulira kakati olwale ero uloku bakitegeera nnyo nga ye mapera ne musajja watu omumuze katonda gwe yatwala sabasomba bishop Lwanga lisalawo nti okuteekako lodero tebajja kitegeera kati kizimbe kino tukiyitaani mapeera mapeera ne kandi kusaba yali bakiyitaani na kati ffe bwetatunyonnyola tetulowooza mapeera bakiyita mapeera tetwongerako kirala ajo nnyonnyodde bulungi ensonga kale no n'olwekyo mu kintu kino si kituufu okumenya ennono bwetutyo nga tuzisaaliitiramu era ensonga lwaki nga nange ku bwange njagala kuduumira abataka ab'okusolya baddemu bawandiike ennyiriri zaabwe bulungi n'amazadde be gafaanana ojja kwekanga ng'omuleese omulangira gwe mujjayo kubanga njagala nkubuulire namulondo etambula mu abo bonna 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 ne bwetubatuulira nti babajjemu obwakabaka ne babafulumya mpulira olukiiko luyinza okutuuka ne bagamba nti akatugereka tugende mu layini kagulu tebukyereke omulangira gye tunamujja bamujjayo kabaka ono nga akisizza omukono obanga taliiwo mu mbeera njagana gyeyannyonnyola abataka b'obusolya baddemba okugenda mu layini gye baagadde anti otolera nti bagamba nti okubayita emituba bwe bwakabaka bwabwe buli omu kabaka gy'ava mpulira kakati nga bakuleetera omulundi nga ajja atuulako namulonda yeewaffe amagezi agi
abataka bobusoro bademo bakolo obuwandike basike mwenso wole zino bayita mumpya mumpya zaabwe nyiriri mituba ngabambuka mpulira ekitabo bebitabo bebere wali ere bitabo bebi bito kukuba office zali zino kuperawo mpulira naye kati engeriye omusajja yatusasanya ne barudde okubizimba emyaka gero aji kankubuka nkubuze olukujukujuru asonseka mu aba batalina kubabamu tolowooza nti process eno naye ayinza ogiyingiramu ate onogera aroje ebuuza ate ositudde nsiwokkerera ngaokubuuza nti wayogenda mugga esobola aji raba wano babaddewo era nga bakimanyi oli mukozi waabwe katikkiro naye baagenze kakati sooka okitunuulire nze mu hayirake y'okuyita okuyita kabineti mulimu gwa prime minister kubanga era yagikubiriza president ajogerera mubwogerezi n'atambula n'agiraki n'agenda naye nga nze naddula ekifenjere bogga newankubadde nga mbadde minisita mu kabineeti omu mpita gundi kabineeti sibuyinza abwo nabona obuyinza babutunuulire mpulira ani akola emirimu kino ani akola guli baleme kusukulumya era mukino saagala mwa aleeta bitaafu mu kyenyanyiige naye tulongoosa ekyaffe nga lwe tuli ne butunaaba enkyaga tetuliiwo mpulira njagala kubuuza jakana okusinziira ku lupapula lw'amawulire olwa bukedde lwali lwanaku z'omwezi nga nnya olw'essande katikkiro bwe yali addamu ebibuuzo bamubuuza ekibuuzo nti abataka beemulugunya okuba kugira okulaba Ssaabasajja bye bino bye yaddamu nti ku mulembe gwange abataka balabye Kabaka engeri gye batamulabangako Kabaka asinkanya abataka omu ku omu Kabaka asinkanya olukiiko olufuzi olw'abataka Kabaka lwe yali mu lubiri enkoni yasinkana abataka nga korona tannajja nze abataka nange mbalaba nnyo naddala omukubiriza waabwe mulaba nnyo era kye mmanyi Kabaka ajja kakasa olukiiko lw'anaakola nalwo ku mulembe gwange nganze katikkiro Kabaka n'emisango gyagonjodde miyitirivu okuli abengeye nakinsige kobe n'ebirala kaakati kuno njagala kusimbulizaako ekibuuzo okusinziira kunnyonnyola aji kwe mumpadde ono talina buyinza bugitabali naye akyogera lwatu wano nti abalabye entakera ekintu ky'otekeddwa okutegeera n'abatuuliriza abali eyo n'abakkiriza mu nkola ey'ennono mu bwakabaka bw'e Buganda olutambi tuteekeddwa dutandikira mu bibuuzo by'amayega newankubadde yagambye nti ddala abadde alaba abataka abo era omulembe gwe gulabye nnyo abataka okukira emirembe emiki kituufu mu nkiiko ezigasaye ezitajjaawo kuleeta mbeera nnunga mu bwakabaka naye bozaayo otambye okuviira ddala mu mwaka gw'1993 bwe twatikkira Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo ensobi awo weesibukira ddala ku bayivu abo mpulira bangi nnyo bazze nga tebatunuulidde ntegeerayo na mpeerezaayo mu bwakabaka bw'e Buganda ebadde etunuulira etya ennono zino mu kujja okutambula bwe baatandika okuddisiza Ssaabasajja Kabaka n'okunywa kwa pito ninga teyeetegese kumunywa ebbanga lyonna kye mbategeeza nti otulootukake twabaddemu tubadde tusinziira ku abo bamayiga kiriiki ebbanga lyonna babaddeyo nga boolaba goonya bwetega neeyasamya akamwa enswera bwe ziwera mukama bwe bu n'ebuutikira omuki evunikalumu abayivu babadde batambulira mu mmengo muli bakiwabalabe male bampanga bamakubuya n'abasigadde kiriiki yaabwe waliyo ba 7M abo bonna babadde mu kutega mitego butya bwe tuvuunika Nnamulondo naye tubuuza kkoozi eyo evaawa newankubadde nga tukkiza oba tugaana embojja yimunju ya Muteesa weeri mpulira era bangi tebakwatagana naye ate ekyo tekiteekeddwa kufuluma wabweru nakuttira mu nnono eno na bwakabaka n'obuganda kaakati oweekitiibwa Mayiga yambuulireko mu hayirake wawe ekitiibwa ekyo wekimuweebwa agambe nti ddala abataka nteekeddwa bayita nga toli mu kiti kya bwakabaka mpulira obuyinza yabujjawo ebbanga lyonna abadde abayita oyo bw'agamba nti abadde abalaba era agezezzaako okulongoosa entya kati ole ab'ekika ky'empologoma babadde bakaayanira ki mpulira nga yawandika ebbaluwa kw'omu ku mukulu w'amagye
namutegeza nti yangu ddala bukubirire otemeko portion ye yettaka jetwakola bano twate esatu jabba wakatungu akalala ekayanezo zijukira zali mujeno kayanja webale nnyo twali ku bank program stinka dekeyo akali tubuuza enkaya na chizi yatereza botunu lyettaka lyo bwakasujjulu bingeri kole bwake mikole jinaza saba sajja kabaka nga ekyogero kye awo batunda ne batekawo estate ebyo tabyogerako botunu lyettaka lyo bwa lumama Kalemera ettaka lyo bwa Namasole none yaka fo mugenzi abadde akayanira kubiki bwe yasindikira ke balwa na mugamba nti ha agotugwanidde era tutekeddwa kubanga gwe akuzikiva mu rusaka luli kakati gwe tetukumanyi mateka gw'obwakabaka toliimu nabuuza yali natolo natolo mayega atolo saka waluyingira muddi gwagamba nti otereza namulaba nga mbutufu omukyala yerwanaku yampita n'okumpita nga agamba wano nze n'emyaka gyalimu n'amuwakanya njagala ompitire taata munnyonnyola ebintu bino mugambe nti obwakabaka bwe yalwanirira mu 1986 tebuliiwo si bwe tulaba mpulira yangambe ebigambo ebyo bifulumyanga oluvannyuma lwangenga mumaze okugenda otegeeza obuganda nti mbadde munyiivu ebbanga linabadde bakuntiira kwono n'enkulaba ate bwe nalaba ku episode yo ng'omaze okulwanyisa embeera ya omuzaana Nakato mukasi Kabaka Mutesi yasigalawo bwe twasomeseza ku Bwannamasole obubikke obujja butambula nangamba nti mazima ddala nasanyuka ne mmanya nti ngoli bwe yagamba aja akagaluka nokotera okutera okungamba akasimioni umbuzo muddu w'emirembe kubanga amaaso ge mazima ddala galabye okusubiza kubuza kwaya aje buza za kumanya Bible ne sala natoro bwato bwe yantegeeza nti mazima ddala eriiso lyo lirabye ng'okusuubiza kwe kubadde kukolaki nti Buganda agirabye mu bata abajja naye bwe natunuulira Oweekitiibwa Mayiga ne bagamba Mpanga ng'ate mmwe mubba ettaka lya Namasole oyo ne mumuteekako obuyaaye obufere era kyaddaaki baga nti ekiwemula amannyo kutana Kabiramba Mayiga wavaayo ensi n'ekulaba obubiibwo mpulira n'owandiika ebbaluwa n'ogaa ntateekeddwa kuziikibwa mu Lusaka era oyo tabalibwa owuwo yaali wa ssebo omwanjulira Obuganda nga ggwe Kabaka ate era dawulira yali nti ku bbaluwa eyo kwaliko nti talina kuzikuteekebwayo mpaka Lusaka. Nga enkaayana eziri mu buzaale bwoba omukulu w'ekika kya Kyabembwa omugangira oba omutaka Mutasingwa ne mugamba nti ebbanga lyonna ye mwe bannanyini Lusaka okulukuuma era mwe bannanyini mbiri kituuka tutya ku elementi eyo n'ogamba gwe n'otabaako kigambo kyonyega nti abaayi Mayiga obuyinza wabujja wa naye mbuuza mwatrainingibwa okubamu abo be mwasikira abataka b'obusolya oba nammwe nnono mwagitukamu nga muli ba .com abatategeera nnono gyekolaki Mutasingwa n'obeera ne baga nti Namasole tajja ziikibwa mu Lusaka alwo nga ye gwe nnanyini mbiri n'olusaka olwo ne mumpisa y'obwakabaka bw'e Buganda ye episode gye twasomesako nti Ssaabasajja Kabaka akkirize nti tekinologiya ono gwe tuba twabuzoobi nga tutambule naye naye nnono tutambule naye mu mpisa zaffe n'empisa teri tubadde tuwandiika bbaluwa tukubewo essimu naye nga tetukyusiza kikolwa kya buwangwa kiri kakati Mutasingwa be baali badde ba PGB olwaliro ku Ssaabasajja Kabaka mpulira bagabunga bazukulu baki bagabunga abajalu baabo bali badde be ba marines mpulira era nga tubajja twetulabe ekika ky'envubu nabo twali balese okubeera bakalabala kubanga sibake sibalungi mu bwakabaka bw'e Buganda kati bali ludda wa nga situbalaba nkugambe ki situbalaba tulese wano kunyumya ku nafe tulumya mutwe nti bwo bwakabaka bwe tuwogerako bwasigala mu kigambo ki gasi tubulaba Obuganda bwe tuwogerako wabo jano ganti abamarini bamamba abembu abakuumi bakuumi obapiji nti abemvubu bakesi basufu mu bwakabaka bwe Buganda naye tetubulaba obusufu bwabo ati tibe fudde abataka b'obusolya mpulira omwana n'abateeka ebibombe wali naga nti obwaka abataka b'obusolya baabo ku kkubo mpulira bwonga tukyali eri gye tuli akyamanyi n'empyaza mu gye mutuula ne n'obutuula bw'ebika kimwe takisogendayo mpulira kali mutunye kibwaga nti yalabye abataka bangi bangi baazimbyewo mu nsole ku kitwatandise nakyo ekigamba nti balina omupango ng'oyo Katikkiro Mayiga obugendo kukyusa nti Ssemakookiro tajja kutuula ku Nnamulondo balina Kabaka owaabwe gwe baagala naye ng'ate kya nnaku nnyo nti enju ya Mutesa yo yennyini
yeye goloko kedeko. Nuri ya gamba katigeru kwa nukati aji goka ngamba. Mm. Mungu wa Bible. Aji bagamba Yesu. Yebawa Yesu Kristo. Nchi oyo amanyi gazo kuzizamu haba fu. No kuzibula amaso. No kuonye nkuku. Tabikora kuruleka. Abikora kuru amanyi ga Belzebuli. Mpulida. Kwa kuruwe mizimu. Mpulida. Na gama ati... Nga mungambi ya gambo. Ubu waka waka kwa stani buye za buti yoku yimidi na uu. Nga bobo njini. Ati bobo njini buwe guloko kedeko. Mpulida. Bobo wewe wanyisa. Wanyisa sitani. Neja kuwanyisa sitani. Ati ne hata amanyi nga jiku sitani. Kakati nendu ya Mutesa. Wete wefana ganyi. Yoye njini ye guloko kedeko. Bobo tunia mumbe jaka gere. No tunulida oyomulala oyo Nabaloga. Baiti nifuka kiliki saga nyoka menya kubanga tebaina nyoma kuru. Nova mu statement yugiri ebyo. Kale nzebu nalibadde omwana omulenzi era Mutesa yalibadde awadde nzo busika baga ntuna saba sajja kabaka nga mbofu era nebyakola mbiraba ataba byonona bebaliwa. Ali ayina mikolo jatira oku. Baba tebuchiko bisanyu yali nane katikiro mayega. Ngogamba baganzi na baganzi. Mpulira. Bali ngaba agenze ku mbozi yo kunyumya kulumbe nti wewe twaze wano ani anaita kilo ye nyama. Ani anaita mbuzi. Bi baba dike bitazimba. Ebe nene makuru. Taje. Anyi ka kubuze chibuzo. Omanyi obwakabaka mwagenda mu nsiko. Wangamba nga buli omu aina kyagoba. Yes. Nti abaganda baayagala okuzza obwakabaka bwabwe obwali bukoze eki buvuddewo. Kale ekyo kye wangamba leka nzire mundi freshinge. Ali bwe mwali mu nsike eyo obwakabaka mwabuluuzaako mutya. Obwakabaka twabukkiriza era ne tugamba nti ebyo byonna buli kyomu kyalina ekimuluma. Tukiteeke wano ku lupapula. Mpulira. Era mu nsonga zaffe kumi yasooka kubeera namba musanvu egamba mfu tunyweza emitima nti tugenda kulongoosa buli kyonna ekyasoba ku mu gavumenti ezaatukulembera. We shall redress all the errors committed by the past regimes. Kaakati obanga ozze kulongoosa bya Uganda ebyayonooneka ebyasoba ebyakolebwa mutali mateeka otandikira wa tandikira Mmengo kubanga otala olusuulu bwakabaka mu Uganda yonna gwaba Mmengo meya abiri munya singo guno mwezi gotulimu meya abiri munya nkaga mukaga mpulira tubizeyo era kyokulola abantu betwava mu nsiko twabanjanga kiri ewa gotugamba twakaya biruwa namba musanvu namba musanvu biruwa gati tulabu ekolebwako kale okutuusa ddaakiri yagamba nti it was not a mockery ne kyali original mu nteesaganya zaffe zetwajja tumanyi mpulira Eri naba bali batabwagala nabo etteeka lyabakwatirayo. Oye bali balowooza nti batukoze nga lyanda ne balibikkako evvu. Twali tukyali muliro ddala. Bwate munaakwerabira kyemwali mugoba. Yes. Mpulira. Kale nno kyobutulaba bagamba nti ti kale Abaganda muddeemu era olaba Museveni kye yakola. Kachi kulage olabe ne mayega mpulira be yatunuliranga tayagala yalagirenga president nti abanga abaganda mugende mutikire kabaka wamwe n'abalala bananyiri bwakabaka yagamba nti okusinzira abantu amakumi asatu mu munana betwajja nabo nga NRC eyo ntono tejja kusalirawo bantu kasoke gazi ya NRC mwaka gwa 1989 nitugasi ya NRC nitujuze ebifo ekikumi abiri mu mukaago bote byateekawo kwe yalondera nitubajjuza paalamenti kaakati NRC yeekutula eggoye olaba naye bwe yakigendera nti bagenda kubiteekako abaliddawo nti Museveni yakola bino n'abyeyambula n'abyandika ekiteeso kugenda okukireeta nikiyita nti tubaleke bagende batikkire era kwe kugamba Oweekitiibwa Mayanja yali atunejjo n'omuddo obwo tigenda oteeketeeke akatundu ako waliwo omukyala bamuyita obanga Nabbosa yali looya nanga nti bwemunateekateeka okutikkira kati kabaka nga akatundu kano akagamba mu Uganda temuli bwakabaka njabba kuba mu mbuga nebagamba nti genda oddeyo mu NRC akatundu ako bakasazeemu era ke kasazaamu mu ssemateeka w'enkaaga mu omusanvu nga tetundu abakola mpya era olwakasazaamu nti kale
bagambe bagende beteketeke bakikira kabaka wabwe kakati olaba nono bwe yasoka kutalo waliwa ayinza okuwabira mu 7 nti yazawo bwakabaka lwalukiko Hey, kila sopola mkwa atako guomu. Wa? Lwari. Mbali nchoko lwa guanga. Bulida. Nii. Eki ya chesa mbali naki debari. Ere bize bikolewa luchi. Luchiko. Bulida. Kano nolu echo. Na wantu tunuli. Olibu wake nanga atata ganye chiko. Omanati haina jaya galo kuteba. Oba jaya galo. Bufunuli omuru nyanja anga avude mudira. Jeta mudiramu. Umacha ino mwaro mbrala ujaya gara mugobe. Jaya gara ukugoba. Mwaba gende bukakata. Muta aliko kwela liikilida. Mungati haba. Mungaka campus chochi ajipara mburu unji. Mpulida. Kakanda po tutu nolida. Timuchiko zeno nga buku wata kutikolo abataka. Ye nono ye nyeni. Beba nanyini. Beba nanyini. Wakabaka. Mpozi kankuwewe na kano. Mwurabu obukuru wa mataka. Chintu wa janebi kekumi na ichimu. Nebi ya sanga kuno. Bakirizi ganya. Begate. Ere kipuwa eshigambo kiyoba saba taka uwe kitandikira. Ukuba kuseka baka chintu. Mpulida. Mbibidi. Lukumu mubi. Edi lukumu mbibidi. Mpulida. Nakati jemiaka lunana. Omfuna. Kuhulida. Na wakama tukuwade. Okubeera mukama waffe. Na yobu waka waka waffe. Tutubu wade nyumba yo. Mpulida. Bamu wabere mukama wabwe. Hey. Nenga basigazza obuyinza bwabwe. Obuyinza bwabwe okubukuuma. Fwe nga abeebi koka kasati bwaka waka waffe. Mpulida. Omulangira nasikiranga. Namulondo. Yeddire kika kya nyina. Kya mama. Mpulida. Kakati nawe w'ekinyomo. Nsobola okufuna. Yolifunira omukisa. Okufuna yo omutanda. Oba kumuzukulu wa semakokiro. Ne baganda ab'ekinyomo. Ono kabaka wa kinyomo. Mpulira. Ne bw'abeera nga kankaka. Babeera ba kinyomo lubirira. Mpulira. Okategedde bulungi. Otegedde bulungi. Kakati olabe ekyaleetera ekyo. Constitution si mpandiike. Naye tuli mu mitima. Nafu kayala kuno okuvaayo. Tugitunuulira. Nti ate mugenda mugigagambukako. Mpulira. Haji kankubuuza era ekibuuzo. Gavumenti ya mwenu jimwaleta mbuyinza. Erumirizibwa okubeera n'abantu abalimu namu obukujjukujju. Obutayagala bwakabaka kubaawo. Nga nakati. Emikutu jicha aliyo bajisima ejigendo kubaya ambo kubuhisa ambu butuwala aji chintu chino echirumirizi wa government ya mwe ochimanyiku sina kuchu ochimanyiku ye deepest secrecy mpulida ete inza kufuru mabwenu wazila jona wabulabi nge chintu chigizechi chizechi na nafaba yise mumbereyo tulaba anti ona atu yise manju ni haya gana kukukira kudilisari emili yangu Ntimbola bidanga kubikolwa byabwe bibiliya ule bya butuukirivu. Ne bitali bya butuukirivu. Naye ekibuzo ky'obuziza haji bwe nkiri reflectinga ku Besweli Mulondo. Semusota gwali mu ntamu. Ndabira ddala bwe twamala okuyisa ripoti y'odochi. Ate ekyenyume mukama waffe yamuyitamu. Mpulira. Kubanga Besweli Mulondo n'obwa Besweli Mulondo. Amagezi ge gaali matono nnyo ku nnono bwe yali agimanyi n'obwakaka buzze butambula. Okufaanana Abu Mayanja. Okufaanana Bakintu Musoke. Babidandi Sali ne Kiriiki eyo. Naye ekyeggulo bwe kyamuyitamu nga kirungi ne kasukaali mu nsawo mwekali. Okera enkyo mubuuza. Yavaamu bigambo biki? Bidala nga kyennyume. Okutuwa Federo. Nobutamu mutuwa, ensonga efaanagana ko Semusota guli mushi, okuba tolya. Ne bw'ogulekamu, tokola ki? Tolya. Naye tubu. Kintu kya Nemusulubinga, kati nkola ki? Ani yali aliyo? Tutunule. Aje kintu ekyo kya Semusota guli muntamu kya Nemusulubinga. Bwengu kuba sirya ne bwengu kuba sirya. Bwono okukuba, ntamu ejja kwatika. Boto gukobe tojja kufumbiramu kadi nkole ntia iya kirala mpulira era kutunulira omusajja ayali akubiriza olukiiko olwo omugiso erinnya limudde mutwe yagamba ng'ayita omulangira Ssaabalangira Besweli Mulondo nti gwe kabiriiti akasigadde mpulira kubitugenda okusalawo Jono sali na uje tunagenda. Kwe kusala wecho.
nachikube tale ne tubayo nga federo enganyo kuyitawo bone bacha chacho rwale na ye chara go munyibu cheki be bantu matemere rusuku to rusuku ni barute matem no rwale okumukona ko murabira dala mu botera yini kati oyo bote tumbaganda ninga akabadde mwaka kulutale ye mukama waffe kati nga mubwe mwalwana n'omuteeka mu nyingeri ya kasaka kiwayi gwe kyoyagala emijuju oyagala okuyingiramu emigugu gyaffe gyegiri tabadde mwenkanya ku migugu egyo kufa abalaba nga bazzukulu b'olutalo batabani b'olutabaalo era bwe ntunuulira akantu aka akatulemesa federo omukono gwe gwali mweguringa munene okuyita mulangiro yobeso eri mulondo titukkiriza kaakati mu bino ebijja bitambula ye nasaba ddanga ebbaluwa ebbanga lyonna lyobadde obagamba nti tusabe busabi Katonda amutumusizeemu omwoyo omuki omulungi naye amakulu mu kyo ye kennyini bw'ateefe kono kugandi abaayi bitulidde tulidde bingi ne bye tukwayiriza tukwayiriza bingi ke kaseera tukole ki nzijukira wakimugamba 2:11 n'omugamba nti ke kaseera olwaliro enale mbutuze tukola neke kasera tukolera abantu badde twekolera feka mpulira nomuganti kiriza mukulu wa muto wange obagana embera weri tujja kugenda tetuli baluberera ozo kimugambe ntakera mpulira naye amakulu mucho lwaki tetuyiga aji yeka kangatire wa wakasaka ebintu bye mwali mukasaka no HT bwa meja ndi walana ne mubijjayo ne mubitwalira omutanda nkyebuuza ni byawagamira wa byawagamira me empompo gomeru mwali mukasaka ne muteesa ebiteeso bye nawulirako saliyo ne nachuulirako nomutanda yebuuza tibuli jube ntuma buli juba lwetuisaki kuba mwe mugenze byonna bye twali twogerako mubirese mu programu eyise gye twabadde twogerako ku president nga tumukuba ku nsonga y'amasannyalaze umeme akantu ako nakabaleetedde atenze nasabye nga Mayiga yayagala okwawaabira omusango oba nfuna bulungi ne mmugamba nti Mayiga nga looya mubuufu bwafuwakika ki olwaleero ogenda kuwaabira otya omusango nga ne bw'owawaabira mu mateeka oli muliwo mu shadow obamfuna bulungi olukiiko lwesi abakopi tetwamulonda tetwakulonda kaakati ugenda okwawaabira oli nti tumuwadde ennaku zino nga amaze osasula ssente zino azisasulire mu capacity ki nenga nti nange kubadde saagala mu Museveni nganze mutabaniwo awo Museveni nange muwagira tagezaako okusasa kubanga tujja zimbanya nti yasasula mu bukyamu yasasula tebaliiwo tebaliiwo ye kennyini abatutereddeyo ensimbi zaffe zigootaniremu abage nti nze nabawa nabawa mwasalawo ato bakabaka yatulotira katikiro oo sente za muzizo kubanga tezimubulanga bukodobwe na mbeera ye akwagala kuttirira naye amakulu mukyo nabuuziza Mayiga obuyinza obw'okubanja awoffe nga bwe tubanja ezaffe tatuwanga ku lipoota enyonyola ku sente za tofaali ennambulukufu bye tubanjiziza bingi ng'abaganda tabituteerangawo era nagaye nti pulezidenti bw'azimuwa aba abawadde kiriki y'abannabaloga bakagere agasajja akula gwegwenyufu waliwo kira kye nnawulidde bakiyita simanyi kye kisiraaje enjogera y'ekibofu wavu temufa kwabo abogera ebigambo era nze nkugumya maariyamu abantu bangi bajja kukwatirwa ensaalwa niŋŋamba tukyalinayo abantu abavu naye nno mukulu mu aje envi muzifaananya ovaye kyasi ekimpazolinga how you meet the highest leader in the kingdom kabaka waffe n'omutwalira nti omukulembeze w'eggwanga eryawamu akuwadde bino bibino ddala ddala okuva lwava mu kasaka mpaka kati n'abeera nga talina nakimu kyalinako buyinza nawulira jjo n'obwapa bwe baaleetako nabo bazzaako ebyapa biki bitono aja ani ali emmenge we yalemesa bimwateesa abo abaliyo bonna abo olowooza bali bagoba ki gwe n'ogenda obwakabaka bwo bwalwanira n'obuleetera ebyabwo olinaabiremesa kyenjagala nkubuulire Quran ne Bayibuli byogera kimu nti mbalaba nga mutudde nga mwogeraganya ne mulowooza nga nti muli bumu naye ng'emitima gyabwe myawukamu buli omu alowooza kiki gwe tojjukira nti ebibiina by'obufuzi bino ye kano aluzaalawo okutusuulira obwakabaka bwaffe kubanga
omuzungu yategeeza ababeni abo bani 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 kitemukulusana nabo ki wetuva wetuva mwe mujyo kudawo mpulira kobote e furijo kujira ki furijo kudamu ebyo mujyo kudako bibi ero lwali okuvamu twefuka kaga mwe biri kaga mukaga kisije myaka ena ngabefuula kala abantu abo bonna bali na groups abasomere buyindi abasomere Misiri mu Egypt abonna bonna amawanga ago gali gali publican nate nabano ba China. Nabano bakundi abasomere mu cha mu South Africa kubanga yati ti obwakabaka bwali tebulina kugatta wonna bwali bwa bitundu era obalaba babalekawe babazulu abagundi abagundi naye nga ate balina embeera nga ne gavumenti ebawe ssente ku lw'okunoonya obumu n'okwegatta wano ekitandaba kuba bwakabaka kubuwa grant ngeyabuwewanga okuva mu ndagaano y'olwenda mpulira naye nga abo be baamu mpulira ababiremesa Aji kugambi ekiwandiiko kye naleeta nakikwasa baffe nga bwe yantuma kuli akwagenderako n'ekifaananyi ekikakasa nti nabaddeyo nanabaddeyo musajja nga era nalinga kopi yeki kakati nengerekera saawa sajja tiyiyo bino byonna babituwadde tiye ababadde bateesa okumala omwaka omulamba babadde bali ku ki nti olulimi lw'Ssaabasajja lw'oyogera ne basajja bo mbayogerera nti Wambwa bw'abayigira amaddu ga mukama we n'agage agagattamu gw'ate banambala okukwata omusundu aguwa mukama we ng'adduka ng'agenda kwekuba nsiko okuyigga gugwe ajja kulibajja kulya kaakati na bano bwe babadde bateesa bw'atunuulira nga gw'oyiseemu ennyo ekyo nga bakikotogera bwaba erisi ye yasase agamba daddulyo nampiseeko ategedde bubi bwalaba interest ye y'ekibiina nga si yeyiseemunnyo nga yabwakabaka yeefunamu ekyo ng'akirinnyako kubanga bannaddp lukulwe abali mu isu era nababuuza wano mu episode eri batulage ku constitution yaabwe ne manifesto gye baali bataddewo yogera ku kigambo monarchism teri bayoge kigambo kimuli public mbebo bamakubi abamale bampanga kamayiga akakajja embeera gye batuyisizaamu ebibiina bino bye baafuula obuwangwa bwaffe era tugoberera ebyo kyovula nti obadde ebbanga ddene nga bayisiddwamu omukono oguli invisible arm okugezaako okutulya mu kimpowooze naye amakulu nti Ssaabasajja Kabaka n'okuba omulanga okunene kudda gy'ali tuddeyo ku nnono yasale busazi kubifundi kwa byeyeetisa abagenti abaayi ekigwanidde ekimala kikola ki kimala ekigwanidde okukolebwa kyekiro mu bwakabaka bw'e Buganda tituzze nnono obuwangwa obulombolombo tuzimbireko empisa zaffe kekitiibwa ky'amafumu neki n'engabo sekitiibwa ky'omusoto ogwateereddwako bulijjo ogamba ekitiibwa ky'abafumu n'engabo nga ekitiibwa ekyo ekiri mu balangira kale nno nze nazze wajjakala nga ni musajja olwokuba ekibumbe wakirabye kuliko obusoto era nababuuzizza nti kaakati Ssaabasajja Kabaka agenda kyusa obuufu bwe n'obuwanga atandike vuga kabonero kali kubanga ababiri abalangira n'abambejja akabonero ka Ssaabasajja Kabaka avuga kyekitiibwa kyo nazzeyo netunulira n'ebendera ey'Obuganda nga erimu amafumu mulimu engabo n'effumu nengeraagiranye n'ekibumbe ky'ekitiibwa ky'abalangira yegwe musota yegwengo bantadde baga nti bwe babayise mu kikolo ekyo mpulira okwafiiri obuli awo abalangira n'abambejja bonna abategeera obuwanga bwabwe nenno ne balina situkiramu namaanyi okusaba Ssaabasajja Kabaka ku mulundi guno bakkirize bo bennyini beerondere ku katikkiro agenda okuddawo asobole okutunula enno bagamba ki omwaganya asaba Ssaabasajja Kabaka ku mulundi guno agubawo omunteesa yammwe egamba ki oyo agenda okuzza ennono temwezimbibwe kigere ku kigere ng'olu yagamba nti teri ekyo kyawandiikibwa ekitali bikkolebwa tuddemu tutunulire obwakabaka bwaffe nnono ku ki ku nnono bulombolombo ku bulombolombo mpisa ku mpisa buwangwa ku buki okusinziira